maybe taina tabu yande nakati mujali nakati mcha imwena wali wali atukomewa atuchali fenna nedda mwa twakomwa kulizanga mu kitadde byo mata ndimu ah babera awamu bayomba kale oli kumukutu kwa Uganda Byogere najyo sinzira okubate ngo tuwe banye bali ddala kubiza subscribing sharing commenting asa kono kunisa mukutu kwa Uganda Byogere tugamba nti ne mu bulimbera yako analisigatira kusaba kuvumbulira soga asa kono kuwa emboze sali za bulijjo bivo gani kana chete product bana kama ko kuzigula mu bili sukali pressure ulcers basangira ku access building baga road basangi bose okwate ngo genda yo Dr. Sonyo bakulindiride abantu be South Africa ngira kuzomweza abiri musambo mwezo gwo munana Lydia Jasmine ajja tuli mu interview. Andiko mu interview mzee. Kati ono saha. Tugende basi. Kwanza ino mu backing. Ino mu bela mu kido. Zali na sendezo sasula yo wali. Eh. Manyi wa sendezo tuwayo. Ano sendezo tuwayo ngo tuka. Ata. Sizange. Ne already yazimpa dento. Kwa sasula ngo. Ata anuga na agagun. Aga registration. Gwazilina. Tumale tulikuli registration, seza registration. Gwazilina, zini atano atano. Aga bagamba atano presidenti, omanda zija zesala asala. Zija zesala. Saha, gu wagide kumulundi guna? Muganda wangi, atu wachisi muwagide. Muganda wangi, atenda ba ya badabula omu uma, okutele ya. Aine vila oze vigatako, wa mfunye koko kuinterview. Hei, na mfunye koko. Na ngamba, chini chasinti ya koye, chichi gambo bulwadi. Na chita wanyomu imbi, wanga chimofu kile chizimu. Chimo imbi, tachayagala kule ya kuchigano chiba ita bulwadi. Binuangabi tuwa demu ni mchala wange, Evelyn. Wakua ntani sebo, titabi badini nutani. Kino mwana hali hati mchala. Atituwa gala, baby taina tabu yande, nakati mjali. Nakati mcha imwena. Wali waga tukomewa, atuchali fena. Nida, mwa tuwakomo kulizanga mchitadi uyu mata ndimu. Babera awamu bayomba. Na yeka, love weba ya dala mba na nemutesa. Singate yali ya dala, that's not it tuli umu. Ele tuwa dao tuwe ya gala. Hei, Vegasi, ulusi na uboya gala nga kungira bugizi, just kum setting. Asiku setting. Tuwakomo kulizanga uyu mata ndi hachi chigani. Nabiraba era nomchana gamba kanfunumula afunumulala nayo naye afunumula nabiraba naye atenze yatonde bokubowe chenaye nabanga yatonde bokubowange nachija chikwatagana chityo soka tuli bomu soka tuogere kunsonga ndagala soka kumala kutegera katere tayeri etya right now ali fine agenda nakujja wano nayajja yes ndiyo njaga no agenda kunsanga wano ja mtu alako kulanchi after hii atugende nenga performing right now akubira ddala endongo era omuntu yennanga oli eyo Evelyn yaddamu okuyimba nkubire simu oba mukubire wafuka mwami ne manage ne bwa manage byonna last time twakoma okwogera naye wangamba nti ekya manage kyekyali kibaluma okutandikwa mupiika mu ebigambo n'okukyagana naye ate abaali baagala omuntu ale era baamulemererwa n'awunzika era ng'akomyewo gyendi kuba nange namuwaga head n'atuuka nenda nga bamubonyaabonya n'enzira n'engowaayo kaneme kunyiga nnyo omuntu mwagala kaneme kwegumya n'enzira y'omuntu wange kati n'ebyembaga ne mudamu ne muli setting out tujja kuba tubabulira kikumi na speed gye mutukwata sebo yegwe yabitugamba te mutukwata speed omukyala kasokawo ne tukole omukolo nga ddala nyumira mu gawuni nga agisamba ddala nolabanga asamba gawuni asa tuli balamu anyway tuli wano kuuma enteekateeka nga bwogeza ko kubate ng'ogirabye mabegaawo kiki ky'osuubiramu kubanga tulaba y'abamu abali mu Arua abali eggulu abali mu Northern Uganda abali mu Eastern Uganda abali mu Western Uganda munabona baali babali gestalinga ddate tukkiriza nti database eyo sindi yaiza okubanga agirinako kopi okusinga ku musajja wogeza okusasulira awashuwayo nti muyinza okuwangula mu Central ne mu Western ne mukinga nga bakozesa database y'abo abantu nimubira nga mulimu bulambulo kufume na mwenda omanyi okusokera ddala okulonda okuzze kubaawo ebiseera biri ebiyise tekubadde nnyo kwa amaanyi nga bw'olaba kuno kuno okulonda kwa pulezidenti wa UMA kwe tulimu ngenda kugeraageranya mu kalulu ke twalimu aka Bobi Wine ne Museveni emabegako tebyalinga nnyo by'amaanyi besije nga bakomawo ne Bobi Wine bwe yajja fena twali balamu tumanyi kiki ekyaliwo kati ye saha
Saya lese bugum. Saya lese bugum mochintu chino. Era simani ncho bane sindi achiafuna kutulo. Ekizibu kya ina bambi. Mwanyi nazoyo kati nakawere. Kati atebu agata pressure ya saha. Yandizo olwaleero. Na yena wagira wagizi sana. Naga chitufu kanku wagire saha kangende wakanyo nso mwana wange. Kubabe wanowetulaga. Ogenda huli na. Yanti chembuza. Database tukiza anti sindi ajirina kukopi. Mwanyo mwanyo wangulia wanumusentro erini kagana. Database ajirina kukopi nena abalonza abo. Uli omu abanichaya gala. Ate bobe njini njini bebasa vye saha, saha janguwe simbeo. Yeti ya vudeo bubi. So mkuvayo waduwa mnafowechi watu le tamuwa gala. na ya gala sindi kwa omontu omu. Ajamwe simbeko. Ono muganda wa vampino. Kati muganda wa vampino boyata deku po, weya posti nze. Comment size njini njini za mwule mesezo kuvewa wako kujo kuno. Atali mu Uganda. Iya cheka tuluwachi ya daa postinga waka tali mu Uganda. Yabada gena kuja na enyo njine mleka. Yabada aliku. Kale checho na enga, kingi saha alinze kulaida. Era mwena mwena abali muuma. Eno yesa watuweko koku generation ili ko etuare. Kubebe zibwe bituluma yevimu. Neche tumanyi saha muganda wafe. Aja kusobolo mumanyi bulunji mpambanyi. Tuba na yechi. Oh, no, de, no, no. Taumula. Business personal, ya. Taumula saha mumulabanga muyimbi serebu. Niwa serebu ya wejako. Ye mukozi. Sewa. Mikona ajinonya kati. Chokali bayino kuzi mpapula. Sewa. Awekeleza soko nsulire kao mkono. Sewa. Mwagala kujiofina mungiru wa masamdala. Yandiso sene yeso nyue ebya politics. Asoka umulade ya concentrate inge kundonga imbe. Katinga bolaba saha nti muyimbi wakabi. Noru imbo luku baruina na yazi kubwa uma. Tewali sente. Nanga materi yu sente. Ludawa. Muumu. Uwa president. Tewali umusala nti Google. Ajene tuba angatuze chogamba. Eda wabawo omuntu aliwo wafune. Daka choga ata anotuwayo gachi. Waba kubanga teri yu commitment sente. Fee. Commitment fee. Olisi ya chibijigiri. So, Yo chibijigiri bafuna sente okuve guru. Eza sale tola moto kajavuga. Mama. Sente batu nda music omumalawo bumazi. Ze zino zibaka weza gune za yuga tune. Oyo ne selata. Lahira. Nakati bajja be kwesa tumuveeko lujja kuba lugamba batu abajja gatu na nyo lugamba. Mama sije bakwanti ya dala sente zigiriki. Mama we sente. Anyway, kati ndoza tugenda umusajja agambi atusewa. Ali wa Spice Diana ayambala, ali ya kumere. Aje, ali mkuhisa mugundi mchi. Speech. Speech jagendo kubanga atuwaba na Uganda. Na ya mwiza kwa ya disappointed ni akalukechi usiza. Akaluluka wa mwemi ntubibili. Okuwangula, no kuwangulua. Ate ilache chitulese, tuchimaini tuwaba okuwangulua. No kuwangula you either win or you lose. Mukama chana abale se tujagenda nacho. Tetuze nti oba tetugenda kuwangula buwanguzi nedda. Tuba kubanga tuze kuwangula buwanguzi twandize ne tuwamba buwambi sindi. Netuga ka tukuwambye to kyafuga fa bafuga. Nawe tuba ne no time je tuli musaja ino kubanga ali wano. Akusinzira ku Jeff Ngoti akulire byo kulonda wano. Muuma. Uyatugambi tusaza zino ze yasaba. Neta naba kutuuka. Agenda kutuka. Kati ulaba time we mulemi kutuka. Kati ngeri jaba deke magere kumacha. President inga mtira ako Bobi Wine omukono. Kati nemu speech inabi achusiza. Acha ageza ako biku hata. Nalabi ya wantunga baga amati Bobi gwe mukono kukagwa wadalinda. Akubwele anga wawangula. Okiliziga jana chyo? Mutere Bobi Wine ya inama sanyara zoro alero. Ya inama sanyara zoro. Katugende wa matuwe yongi lukulabi chigenda masa saidi yeri. Katuje.